بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Olwaleero tuliba sanyufu nnyo okubeera nga tusisinkanye sheeka waffe ono. Sheeka, bwe tubadde tunoonyeza ebbanga ddene, mashallah Allah atuwadde omukisa guno okubeera nga tumusisinkana, era nga bwe naba promisinga nti insha Allah bwe nfuna opportunity okumufuna nja mubaleetera wano abeere nga atunnyonnyola, abeere nga atuwaako ku magezi like naffe tusharingako ku ebyo ebyengera Allah bye yamuwa. Masha Allah tumutuuseeko era agenda kutweyanjulira biiznillah, abeere nga atusumulula entanda eyo gy'ayina olwaleero biiznillah, tubeere nga naffe tunyumirwamu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ كيف الحال؟ الحمد لله أنا بالخير الحمد لله، وكيف أنتم؟ الحمد لله. ما شاء الله. شيخ وين أولي ده؟ Actually وين أرى فيديو كو تيك توك؟ نين ده بانترفيو زين جا ولو كو يوتيوب؟ نعم أنتوا بمو انترفيو إنك سيكونو. من ده كولي ده سيكا؟ Actually nasoka kulaba video ku TikTok. Ndaba omusajja asoma kutuba, ayambadde overall muddugavu. Asoma kutuba naye ng'ayogera Luwarabu lwereere. Ningamba abano be Basudani, kubanga wano ba Basudani tumanyi be bamanyi Oluwarabu. Naye mashallah na sanyuka nnyo bwenalaba interview endala ne mpulira nti munnayuganda. Ningamba tekitoboka. Kyansanyusa nnyo mulimuli ne ngamba mashallah, ne ngamba seeka ono nina okukola ki, nina okumutuukako tubeere nga actually nze nali sikisuubira up to today ntuuse wano nga simanyi seeka nti osobola okwogera n'Oluganda kubanga Oluwarabu lwe yayogera. Alhamdulillah. Seeka tunyumize ekintu ekyo kyatandika kitya okutuuka okusoma khutuba eyo, kyatandika kitya kale tunyumize embeera eyo bwe yatandika n'ebeerawo n'otuuka kweyo extent okusoma khutuba, kuba toli imaamu wano kimanyi wajja kukola, toli imaamu wa muzikiti. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يميرين ما سوغا موي بابيت عبد الرحمن عبد الرشيد زالي واكاتوي مچنيورا وباسينغا وبماني نكولي دكاتوي نسومي دكاتوي سينا شتوندو تيرارا تيرنا تيماني وكوجاكو كاتوي نانغي نسانغا دي مكاتوم وزوم شيخ وفي هارون علي سرورو ne nsomera awo mu Katwe, nasooka kusomera kaawo ku Katwe Nuru, we nasomera secondary Katwe Nuru secondary school, we namalira S4, nengenda ne nsomerako ku Kololo high school, we namalira S6. Mwezi jja ne ntandika okubanga nnyonyi obulamu wano mu Kata, alhamdulillah. Ekyekubiri ky'ombuuzizza ekya khutuba kyajja kitya? Najja nava Uganda nga nze tunda mafuta. Bwe natuuka wano ku mafuta gange, Allah bwe yava nansitulaku. Sijagamba nti Allah bwe yava kankiteetebwe nti Allah bwe yava nampa omukisa ne nsoma khutuba. Khutuba ye nasoma n'ebeera nga yasansaanya ensi yonna, kubanga bina Allah yabigaba. Nze kigenderwa kyange kyali kyakusaaza abasiraamu n'okulaba omusajja ajjayo esimu ye alimukwata katambi ate nga sobola mugamba tonkwata. Nakwata akatambi ne kagenda ku social media ne kasaasaana, abantu bonna ne bagamba abaddugavu nabo olulimi luno bakola ki, balukozesa balumanyi Oluwarabu? Naye nga tuluba tumanyi kubanga abantu bangi nnyo abamanyikiddwa mu nsi, naye nga ate tebasaana kumanyibwa kankiteete bwe nti. Ate ne wabeerawo abalala nga bo tebamanyiddwa mu nsi naye ate nga bamaanyi insha Allah. Lwali lunaku lwa Juma tutudde tuli bwawo mberi mu kufuna wuzu yange
tebe bajitegese da wageno kusaza ngate wali atenga abasilamu baze buli omuntu ne baganda bafa ba Pakistani abenseze njawulo buli mu bamugamba ya khirinyayo atyayo agamba linyayo atyayo jenda pane funo buvumu ningamba bismillah kanyimile maso gabasilamu bano msomese ekitono chenina kumanga olaba nevi gambo vye nayo gira aya za Qur'ani zimuze nasoma mutufu nalisi chazijukida nga chila gira dalo mutu nalisi etegese era nadawa katambia dekasa sana mulimu ensobye zaalimu ne inga zo zila ganalisi etegese atenga sola kugama tikanzile muzi teleze kuwa bantu jantu alire banga kudamu tegera tenu ya linsobi na imi nda uyumirizi ningambo muazini yazina tukende maso ngamba de ovulo yangi nga sina wude bugenda gamba kanso kente keke kanzu obusilamu bwa buli omu okay wotunulira salatul jumaa yakira makka Allah esola ya jumaa yakira alikira makka naye omuntu yasoko kusaza sala ya jumaa yali aitwa Musa Abu Bun Umair ate yajisali za Madina ekyo kiraga nabbi yaliwo sallallahu alaihi wasallam naye yasoko jimiriza sala ya jumaa yali Musa Abu Bun Umair ekyo ne kiraga nti obusilamu bwa buli omu buli muntu ino kubako kyomanyi kati nkesi nasuka nembitunulamu nigamba dala dala tusale swala ya dhuhuri kujuma lwaki tusale dhuhuri kujuma kanyimirire newe nasomayo ateze Allah yangerere ekigambo ekintu kimu simanyi oba omuzindaalo kati nga guno omuzindaalo ogwontunizaamu bwengukwata kusobola okwogera olunaku lulamba kati nze wenakwata ku muzindaalo bwenti ebigambo byakolaki byajja nengamba bismillah katugenderawo bambi okakananga ekintu ate kutube evuddeyo bulungi message abantu bagifunye nze mbadde nswalirako mizikiti egyenjawulo ne bannayuganda bali wanekata munjulira ogenda okulaba dakiika bbiri ttaano kutuba bagisomye erusi basoma biwandiike naye abantu kye basooka okumbuuza kijja kitya gwengo yogere ebigambo tolina kapapula tewetegese tetuwate tetumanyi sigwagenda okusaaza nibagambe ekyo Allah bwatu bwe yakitegeka buli kintu kyonna Allah kiwandiike segedde Allah yakiwandiika nti olunaku bwe luti musaawa bwezityo nja kubeera mu kifo bwe kityo era nja kusaaza kutuva kutuba ejja kuntuusa wano ne wano alhamdulillah ne kigenda maaso bye byengera bibyo Allah bwatu bwabikola. Actually kye kibuuzo kye mbadde ngenda okubuuza katikati kuba setumanye Uganda emizigiti egisinga actually ku lwokuna sheka atuula nakola kutuba nawandiika kutuba jana asomera abasiraamu ku juma naye gwe kyakugwira bugwizi wali tewetegese naye nga kutuba ate neekola ki nebeera nga evaayo nze ndabye emizigiti mingi wane wekata wetu wetukolera like oli ajja asoma like asoma yo kutuba oba akwata kitabo nasoma yo page emu ne kiggo ne mukola ki ne musala like naye gwe wasoma kutuba osomera ddala ate nga toyina kintu toyina wosoma toyina wojja naye nga okoze eki nga okisomye busomi mashallah era ekyo Mungu in fact Allah yakikola yeka alhamdulillah nebaza ne mukadde wange obutankotogera wewaawo singa yalegeya mwebaza mama wange ne bakadde bange bonna kubanze Allah yangerera muzeyi wange yafa nkyali mwana muto waliwo bashekha bajja bankwatakaawo ku muzikiti gwafaawe katwe mukadde wange Haruna Ali Sururu Muzamiru ne banne bajja bankwatako yasalu nezo wetuzisomedde nze sirina de kapapula ka situlanako ya DP7 ya Luwarabu. In fact kyemba denzijako kati kubanga otugambye okulira katwawo eyo community ya abasilamu mukatwawo yes awo kwenye community ya abasilamu ate otugambye wasomera ku Nuru eryo somero lya abasilamu nosomera ku Kololo simanye wasomera yo nnyo Luwarabu lw'oyogera luno oba walusoma madrasa waka oba ku muzigiti awe katwe wa kikolo otyaseka alhamdulillah nga bwe nkugambye nasomera awo katwe no secondary walus primary ne secondary kati nze nasomera ku secondary ku secondary Luwarabu teri nyo kugamba just straight twa
babu gumiako batu gumiako katono na ye nemvao nengenda rekololo haya abamanyi kololo haya oluwara buteri oshegede nemvao ne wenakoma actually senior 6 najukolola ko kololo high school nemalirize musomo jange netandiko kuyiyo bulambu bwange Allah kwekunde tawanekata wenatuka wanekata amanyeno internet tuina nyingi ate data tumuina mubunji kati nze natulao nendowooza emyaka jange nkyali mwana mto nine emyaka abiri mumukaaga kati emyaka mito ningamba emyaka jange mito nkyetaaga okusoma ate kati sina budde kusoma tukole sawa munana kati musawa munana ukyalina yesawa endala kumi na mukaaga otuddaawo tolina kyokola ningamba kati mubuno obudde bwe nkwatamu essaawa bidi obemu nimba ku kyensoma ku internet kuno nyizo ganyurwamu kinakola ningenda ku YouTube nenda niko kusoma ku amasheikh abenjawulo ebitabo nembigula mbina omulumu ebitabo byange nentula nensoma nentegeera nti oluwo omuntu olina okusoma nembeera nga nsoma oluwarabu lwange nengenda nga pefutinga kati mu mafuta muno bakasitoma abajja abawarabu kati ngujo mubuuza kaifa halak صلى كيف صلى الطيب صباح الخير صباح النور صباح العل كيف الصحة كيف العمر دي تجينا نغا تكوراتي بوتوتو اتكاتي نيتشاس ندارجه نافونا ناكوليراكو ولي بايتاو ابو سامرا كوي يبودا يا سعودي عربيا ني قطر كاتي abantu abaliyao abasinga ba saudi oshigede ataba saudi bo tebamanyi uchi lulimi lulala runo baluzungu bachi kati nogo nago negufuka mukisa jendi nituwela anga tuliao togera nabo iranga abantubo nazo nga sase misango ku station yao nosanga abana bafunyimo butakanya no muarabu mzene nizija mwereto mtu ama nyukuru warabu wano nizija ngoraba ntete nkanya nenga message vayo ila bichimune chisolo vinga vile muna ada kubibye nenge chucho nacha hava mkulafu wana nagamba esawa kumi na mukaga kwenfuna mwesawa za angibidi ni ensoma ko akatono niwa mashiku wa pave Uganda nimba teka ko nimpuya ni ngamba ye seka gamba chi wallahi nimpandika nimberanga mpandika peka na Allah watu mwaya isi za leronso vlo kutula ninjogera na avasajja nitutule nitogere sawa namba nitogere obankoze mweso vikubanga nisovite ulamu kubanga silwe lulimi lwe ruzali lanwa fetuli basajja bana Uganda erate tutukosa nga ko luwarabu era ne mwemba nkoze nsobi mu speech je mankoze n'omuntu ategera kutegeza olusi lulimi lwe ekigede kulemerako insha Allah Allah watu meyaisiza amnihi tabaraka Allah masha Allah sekono na musanga ku TikTok era emisomo je kwejiri ku TikTok bobo osobola obobo yagala okumulaba kwali ku TikTok amanya Abdurrahman Abdurrashid si kyekyo teka ege manya genye osobola okumusanga oko ku TikTok obirenga nawe ofuna mu mwekyo ekitono kya kola ki kyabiranga a sharinga naffe biidhinillahi seka nojja n'otusomera khutuba abawalabu ne bajagala olowooza lwaki yagenda nnyo viral video eyo weba oyo yajirikodinga bweyagiteeka lwaki gwolowooza yagenda nnyo viral video yagenda nnyo viral olwensonga ekisooka yali mulumi mu luwarabu ate nensi gye tulimu ya buwarabu ekyokubiri teyali mu bigambo bikyamu biba kubanga bigambo bikyamu byandikomyawo naye Allah subhanahu wa ta'ala ebigambo ebirungi byayagala era ebigambo byange byali bitegekera simanyi na topic gye naleeta gye yava kubanga waliwo omuarabu eyajja naŋŋamba khutuba gye wasoma ne wetutaddamu kufuna khutuba ndala yonna mu nsi wange eyemalira kubanga topic gye waleeta fenna fenna yetubonyaabonya naŋŋamba gwe okera bukezi n'ogamba asbabu ziyadat risk kyali kitegeeza emiryango mwe tuyinza okuyita Allah n'ayongera riziki yaffe naŋŋamba kati kyekyo kitawaanya ensi eno buli omu anyonya riziki naŋŋamba mwana gwe n'otutaddamu kuwulira bigambo byonna eno vidiyo emala ya century katubeerawo nga tusome osome okutuba ebbanga lyonna kubanga yetawaanya ensi ekyo nekitegeera singa byali bigambo bikyamu
tebyandibadde nga bikola ki nga bigenda maaso alhamdulillah Allah bwatu bwe yakireeta nempisiramu ekyokubiri nafuna n'omukisa saakomaawo saakomaawo nti we nasoma khutuba nebikomaawo nafuna emikwano egy'enjawulo wano mukata singira ddala bakataali abo bajjawo ku mafuta nga banyonya aleseyo kyaleeta ne bandeetera ebirabulaba awo ne basanyuka nnyo pafyumu alhamdulillah bandeetedde ku makanzu bagamba hata banyiivu kyenyiza okugamba banyiivu omu yatuka n'ogamba tugenda yimirira tutya maaso ga Allah ng'omuntu asobole okusomesa abantu nga ggwe tuli wano tumutunza amafuta nangamba tugenda kukinyonyola kitya maaso ga Allah omuntu nga ggwe asobola okusomesa ebigambo bya Allah oli mu kusiimula motoka naye nga ffe tuli wano tetusobola kubisoma ne tetusobola nokusiimula motoka ezo ne bagamba nedda ne nabbi sallallahu alaihi wasallam yatukubiriza kkola kakaseera kano gwe guno omulimu gwenkolaki gwe nnina ate nga gwe mulimu omulungi gye ndi we ndiraba nti gufuuse mukyamu gwe ndi nja kuguta ngende nyonyi ewalala alhamdulillah gye mikwano ne ngifuna nefuna ne opportunity ekusisinkana ku baimaamu ab'enjawulo mu kata balina ekitongole kibagatta baimaamu abamanyi aukaf ne ngendayo mu aukaf ne ntuulako n'abasajja abo ne tudisikasinga nabo ne beeyongera okunkwatako era alhamdulillah baimaamu abo buli lwakubirimba nabo buli lwakubiri we mmaliriza emirimu gyange ngenda ne ntuula nabo basajja basoma abayivu badokutuura abasinga basomera Madina ku university ne saafuna mukisa gutukako ku university naye bye basoma ku university bye bansomesa batuula ne banyonyola ne bansomesa era insha allah mwekyo nja kiganyulwamu gye naava ne nkolaki nengende walala olwaleero nina omuzikiti gwe ngenda ne nkutubako awo ne nsomesa ku khutuba zange era nsomesa mu luwarabu bampita bagamba oba oyina akadde nga toli bizi nyo ojja n'otusomesamu wane ne okukhutuba era amanyi ogendayo ne nkutuba ne mala okhutuba ne nkomawo ne nkola emirimu gyange insha allah kyokubiri nafuna omukisa ne ngenda e makka ku umura nasoma khutuba yange ne ngenda e makka ku umura webuuze kimanyi bulungi otunula ebitongole ebyaffe ebiri e uganda ebitwala abantu e makka sente basaba mpitirivu kati nze nabeerangaawo ne ngamba allah buli keera ku makya nange ne ntuukako e makka kubanga nze omusajja yankubira essimu ekitongole ekyo bakiyita hamlatu tayiba yankubira essimu nangamba mwana gwe ekitongole kyaffe kisazeewo kikuwadde umura ne ngamba mashallah naye nga nali ndowooza nga ndituukako gy e makka era bwe nagendayo ne bampa umura ne ntuuka e makka nga sikikkiriza nti ndi makka ne ngamba yeno kaaba bwina kugenda bawali ku tivi ne ngenda ne ntuukawo ne nkola umura yange nzijukira lumu sheikh Kacheine yali atusomesaako awo nayogera ku rauda nayagamba rauda nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam ma baina mimbari wakati we mimbare ye ne nyumba ye akafaako ka mujjana ne ngamba subhanallah ndituukako di e makka mukafaako e madina mukafaako wallahi natuukawo emirundi ebiri ne nyingira mu rauda era bw'otuuka mu rauda jasi engeri gye bakolamu rauda otegera butegezi nti kafo kamuki kamujjana nenfunamu omukisa ogusaalira musaba allah subhanahu wataala akkirize ate ekyasinga okunsanyusa imamu we madina gwe bayita sheikh huzaifi olunaku lwe nayingira mu rauda ye yasaaza jjukira mu rauda wali ku mimbare emabegakaawo elayini eziddakaawo imamu oba omulaba nenfuna omukisa nensaalirako emabega ga huzaifi nengamba subhanallah huzaifi nange nfunye omukisa ogukolaki ogumulabako bbanga lyonna tubadde tuli bato tuwulira huzaifi huzaifi ye imamu we madina nenfuna omukisa nenkolaki nengulabako nemulabako ne mu rauda nensaaliramu ekirala abasajja abo tebaakomaawo kyakumpa bwi umura nsigadde nkolagana nabo twasigala tugenda nabo era netwogerezeganya nabo ne bagamba nina bannayuganda bannange naffe tuba twagala omukisa nga guno ogenda okukolako umura waneeno nga tuvudde wano ekata netugenda nabo ne bagamba insha allah basuubira otufunirayo visa anamumusanvu omwaka ogujja 2023 bajja tufunirayo visa anamumusanvu ezi abannayuganda abawangalira ekata
nga tujja kusasula ya kasente katono batuwe bus kubanga enyonyi weri ne bus weri asobode tujja kozesa enyonyi abasobode tujja kozesa bus osasula ya kasente katono ne tugende ne tukola umra fena ne tukomawo ebyo yomukisabagu mpa tuchayogereziganya nabo inshallah by January tujja kuba tulaba kiki kye tutuuseeko omukisa gunaabaguze twekolamu waneno omulimu buli omu n'asasula yakasente kasobodde akagenda okuyambako okusula biki ne tusitula ne tukola ki ne tugenda insha Allah era wezinaba zize nja kuba nkutegeeza insha Allah barakallahu fikum insha Allah eyo great opportunity actually eri bannayuganda abawangirira wanene kata era muwulidde abasiraamu abali wane kata insha Allah your opportunity we na damu ina tusaba Allah ajigazie tekoma ku like ku bantu ana musanvu insha Allah yiyongere yo kuba abasilamu wanekata tuli banji na Uganda abasilamu walikata atinga kiroto kya buli musilamu kimma intu buli musilamu ayagalako wakira atukeko wali kukaba at least insha Allah nkolagane nungi ne kampuni eyo ne kampuni endala nsaba nazo at least ziveeyo travel companies endala nazo ziveeyo ezibere nga zitukwatirako tuli banji abaagala at least okutuuka ku ekyo ekirooto biidhinillah era tubeebaza olwekyo eyo kampuni tujebaliza ddala katulinde that next year wetuuka like lirebere nga egwa bulungi tusobole nga naffe okubeera nga tuganyirwamu mwogwo omukisa biidhinillah sheka Abdurrahman Abdurrashid musajja avudde wala nnyo nze nalaba vidiyo ye waweddewo nozawaisewo emyezi ebiri naye munoonyeza era abantu bangi bamunoonya buli lunaku ndaba bu vidiyos bungi naye ngambye ku luno nange kamba kantuse ku bannayuganda bannayuganda bannange abasinga tebamumanyi bwe balaba khutuba ayogera Luwalabu tebakimanyi nti ki gubeera mukisa gw'amaanyi eno ensi eno nsi y'abawalabu boogera Luwalabu lwerere na Luzungu naye munayuganda avudde wansi Uganda si ensi emanyikiddwa ennyo avudde eri wansi Uganda naye ali wano naye nga atuuza abawalabu ne bawuliriza n'owulaba nti khutuba omuwalabu agiwulidde n'agamba eno khutuba yesingayo kibeera ky'amaanyi nnyo seeka wagendako ku TVs ez'enjawulo TVs ez'amaanyi olwa achievement eno gye watuukako olabira ddala nti okusoma kye kyamutuusa ku kino ekintu ate yeetiiramu juhudi eyiye n'akola ki n'abeera ng'asoma seeka ndowooza nga tuwumbawumba bannayuganda obaweereza message ki naddala mu kunoonya ilimu na like n'okwekkiririzaamu insha Allah message yange khasatan olwaleero ensi yonna eri ku bavubuka ensi yonna eri ku bavubuka kubanga ife tukola percentage enene kati nange message yange eri bavubuka obulamu obusiraamu buno la nasara llahu hatha lislam illa kad nasarahu ala yadi shabab allah obusiraamu buno teyabutaasa n'abutuusa ku buwanguzi kubanga obusiraamu buwanguzi we are not failures obusiraamu tuli bawanguzi allah teyabufula kubanga buwanguzi okujjako allah yayisiza ku mikono gy'abavubuka otunuulira ali ibn abi talib yali muvubuka naye yalwana olutalo lwe Badiri n'alwana olutalo lwe Uhudi yalwana muvubuka bwotunulira Jabir bin Abdullahi ibn Amr ibn Harami oyo sahaba taina lutalo lwa nabi sallallahu alaihi wasallam ruyaleka ngojeko olutalo lwe Badiri n'olutalo lwe Uhudi zonna yazirimu ibn Abbas nabi yafa nga ibn Abbas kubanga ibn Abbas yawangalirako ku nyumba ya mu maka ga nabi sallallahu alaihi wasallam naye yatuka okufa nabi yatuka okufa nga ibn Abbas ayina emyaka nga mwenda naye yagenda okufa nga Qurani agisomi agimazeeko sahaba ayitibwa
sahaba ayitibwa subhanallah erinnya nandirabide sahaba ayitibwa Anas bin Malik radiyallahu anhu. Anas bin Malik yawanga ila makaga nabe miaka kumi yaingira munga wa miaka kumi na furuma munga wezeze miaka abiri yali musajja mufubuka washegede Allah na isiza muabu na tukanu statement na gamba radiyallahu anhum waradhu anhu dhalika liman khashya rabba Allah ya basima bari wachi bafubuka Muadhi bin Jabal رضي الله عنه كمياكا emitoko yafira asatu mweta na asatu mukaga kuyafira na yeye yagenda okufa ngamazo kuhimiriza uswala Madina Makka Juma eswala na binatuka no mugamba fatana fatana anta ya Muadhi chichi yali muvubuka kumyaka kuyafira na tukano kumutuma ne Yemen na mugamba gende Yemen usomesa abasilamu muvubuka Mus'ab bin Umair Jadi mulala ya musoka Madina Esola ya Juma Nabi Allah ya jisizawa Madina, Makka Na ya soko jisaza ya limusu abun umaira Ata ya jisaza Madina Zira kwa omuhubuka Allah kumikono jafe Kwa inoku isi za tasobu silamu unu Sikuru wana Kwa zesa choi no tasobu silamu Soma Nzo wallahi mbalai ya ancha Allah Kusoma kwa ngete kwa sana Sete kwa sana Kumanga nzo kufabu inasaza Esola ya Juma vlambu wange wachuka Wachuka, echo, obayo nsala jikwati wa gemazima Sinsala wa sikuweraga Okusoma kwangete kwa nsala Inze Echo soka, nafune mikwano Acha si mikwano jinojo gama tino ile jiri kulevo ye munda angi Kufanga mikwano jiri kwa Aljazeera Doha TV Waluo Doha 360 Bonabu vuna mikwano jange Acha si mtibuli wengenda yo baraba Baja wuzini wangamba sebo jangu Neda Nangin sumulo kwera mula Nima gamba Don't just call me like that Okay Okusuma kwangete kwa sala Echo kubiri Kata foundation Kata foundation natuka yo Ya mchala wa Sheikh Tamim Natuka yo Nimula bububwana bumwala babu njiro bumuliobo Wakata foundation Auo ka Echintu chenda jau chacho sobulambu wangi Shege Notunuli la kwa gama sinka nye ebintu vye nja ulo nze sitoma ya desina makufuna chinene nchali mafuta gange gerikorela na ya katono kenafuna alhamdulillah kaina chekanya ambako ulambu wange wachuka kumanga wallahi nkura ili ante Allah kufu ulambu wange wachuka nasome swala ya kutuba ulambu wange wachukira dara nze eroli wa mkusuku wango ze moku ndaba buli unakuru wange katiruli kwa program Manyintu we maro kole sawa zange mnana Nino gendo kulaba gundi Nino kubera wano Mchifuche gundi Jino chenzi zako Oshegede Bula mubuchi uka Elecho vola manange Uwe wampadegu na umukisa na gambe sija Nero mbade nino gendo kulaba mpira Kwa lithu mama Wade wampise kulaba mpira Legends tournament Wade liru na hii Nengamba nedda Ate wade ya sawa kuminabili Nga nedda sija genda yu kanye nenda vese kampane na opportunity kumanga sicha angu alhamdulillah hivyo vutovulamu wevu chuka umufubu kasoma soma tomanya one day one time chisubulu tuka okugwe kuchale wamwe imamu na katiaha imamu limu khutuba mkutuba muzikiti imamu avude kumimba raguda azirisi eswalefe imamu avuze imili na ungo umufubu kosa aze na ye khaswatan abavubu kaba na Uganda ateba shekhi tuvuma bavume Nze wenasome swale ya kutuba Comment ya za jembi za hafa mbana Uganda Sija kulimba wallahi Mbana Uganda Fitna Ensarwa Ensarwa yache Mbashekh Tufu mabavume Nze nageno kulaba mbubu kali kuba seka Seka Salimbosa Seka Cheichiti Seka Cheine Ono mzei inkata Saja mkuru Nze naso kwa kulaba mzei inkata mubiri kumi nevidi wenda soko kulira ato simulaba angako actually second kata simulaba angako na ye muulira natandi kukumuli okuvamu kumi 2012 we yavunula kurani sidiwe na jifuna na ye sifuna angako tafsiri enyuma nga ya mzee yoyo na yato mfubuka na muda kuna akulaji nze mashala natula kwa mkilasiye wallahi simulaba angako natula kwa yansume saku sinia wana jisome yao emitiana kubuye Islamic
at least natula ko mukirasi sheka nkato yeda mwenyumiriza munyo nange eh wallahi nze simulabangako sheka nkata simulabangako simumanyi nente tumugoberera kati mzee ngoyo betu ino kuja ko kumanya ne basheka benjaulu olaba Allah yatuka no gamba walau annama fil ardi min shajaratin aqlam والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله سمعني وآية نسمي برونجنا كسبيري ينتوف الله وقديرا إنسانو ينا إنسيونا الله نادي فلا أميتي أميتي جوني جري موسى الله نادي فلا بين كلام والبحر نديري نيانجا نسامو لك فيكتوريا أوشنز نسامو نوزي فلا وينو نعم كواندي كبيغامبو بيا الله تكسو ولا كوغوايو kati gulwacho kera kumacha novu mashekhe ulo kuwa inacha asume seza olaba echo kubiri kullau kana albahru midada li kalimati rabbihi lanafida albahru kabla antampada kalimati rabbihi wala ujiina bimithlihi madada Allah ya tukanugama nungu kuwate nyanja zona nuzifura wino okuandike vigambo vya Allah tosola abimalayo chitufu nevali abasala afungabu etuwe itoruare robafu nubutakanya biyama tabu kako nze waloru muwe tuwa itu tutemukira sao tusoma ni ngatuinu mmanyigo tuwa itusumako kati waloka idaje batu kako ni wafuna mwabu takanya ni mune na yewe batu ulo kudiskasi ngonu ya tuka agamba mune zahabu tubira ayik ngeze nenda bayo nono na agamba mune ngeze nenda bayo kati yao chichi nengu atenu dakulofu mechigambe chinene nageno kuila mbubu kafu deyo na afuma seka senja le chigambo chinene evi gambo tusona bima layo akola chakola chikole chota choma chota manyi chilekei mshigede ate gwe chota manyi tolote uroza antitechiri yo mshigede gwe chitwa ale nchichota manyi techikola techiri yo nze sefula mumanyi na ye ngeza kuko advisor riba mbubu ka tuture tusome wallahi usubulo kuba oruna kurogendo kakasa ntito inacho manyi oruna kurogendo tula wansi mkwade chokula wila kune ngamba mzee nafuno mkisa kati nsisinkana wa masheka baso mirake madina tuge na nitula nitusoma na uvuli wakubi na uvuli wentula wenti wenatege nanti nevi gamu vena yoke la mkutuba nalisi ibimanyi washegede wenchitegeera tusule tusome alongo salongo se wabula mkujia kubanga butambula yo advise yangu bavubuka kusoma fetu ino kutaso usilamu baba baze iwa guwao tuani wade tuja mizikiti nitusanga nti nga wa sheikh kata wa seka chene nga wa umude wa seka seka chiti wa umude mivubuka miaka sato tuuliza vigambo na ye mze katika mkwe sinari yeri wo ndumu nalino kwa mizikiti gwenari walo msajia mkuru ya jio kusomesa abavubuka nitumugoma mizikiti Mshigede Uganda hiyo. Ibisele byo nga nebeka town sijaga manega tako na yenze naliwo nga ndabe kigenda maso. Ne bamugoba muziki tinto olwensonga yakola bwati ebintu by'obusilamu biki biki ne tusirika. Mu bavubuka ba mugoba ne waita akasera ate naye n'atekawo darasa ku muziki kyogo. Kula ya nti Allah teri yali nyayo. Oli govumye sheikh. Ate nawoze oli sheikh. Mwena mwagala kusomesa bigambo bya Allah. Ati goma nyota ntivyo sumesa vye vitofu oboma nyota choma nche chitofu tukakane tutule wasi tusomye techigasa kukudao kuwala mpono nono tujia kubanga fena tuganyulu wamu kubanga nchua missioni ya feyemu Allahu ghaya atuna Allah is our goal Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaimuna Muhammad ye example ya fe chechokula bila kocha fe basahaba wafuna utakanya ono ya imireno na avuma ono ya imireno na aweleza nida tura wasi soma kora research oja kubango gamiramu ya amnihi tabarakallah na ya mashallah toge devinji katambi kawadeka wavu nyonyo ila kwatu wadetu wagala kabili kampi at least na ye ebigambo bya Sheikh Abdurrahman biwuma nnyo toyaga actually toyagala kukola ki kumuvaako toyagala kumuvaako na ye insha Allah tukusaba Sheikh at least obirenga otufunirayo nga obudde nze ngenda kwewaayo nga at least wofunamu omfuniramu at least olunaku wakiri mu mwezi omulundi gumu nezijja wano etukolayo ka video nekabeeranga katuka kubasiramu banaffe n'abalala abatali basiramu abo asobola okuganyirwa mu bigambo byo biidhinillahi netubeera nga tukabatuusaako insha allah
ndoza eche ekintu ekyo kirowoze ko oira tuwoze ko kati bigambo byose ke bisembayo tubere nga tumaliriza interview enu insha Allah okusaba ko sikina mu buzibu kubanga okubako ne kyomanyi kikisinga okubanga okisasanya kuna balaba kiyige si bigambo byange bya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairukum ye asinga obulungi mumwe alina kyamanyi ate nakisasanya kuna balala tunulira olwaleero basajja abaseka kyaine mbakubiriza kale ndesanye example ya Imam kyaine seka kitiyi bonna ne basheikh bapa be Uganda besikonyeko kubanga birwaleero betusomako betukwati bebakute umeno abasajja abo babagamba abyetumanyi tetugenda bisomesa wallahi singa tuli bubi singa tuli bubi naye olwokuba bavaayo zeinkata mulaba akuze ne obola bavaayo atetenkanya najja ne kooti ye natula nasomesa ebintu ne bagundi bye batasobola kukola abali abanene abanene besijja kwogerako mu bukulembeze bwaffe obw'obusiraamu batuleyo majuba gaabwe naye olaba abasheikhi bavaayo bambi ne batusomesa sawalla abasiime kati kikiba kubaako kyolina kyomanyi n'okisirikira tujja kujja insha allah tusome waba wasobye nga twetereeza nga tugenda mu maaso gani okuyomba insha allah alhamdulillah seka tweyanziza nnyo tweyanza era tusaba allah ya rabbi akwongere eddala irimu era naffe tubiri nga at least naffe allah atwongerako ku ekyo ekitono kye tulina biidhinillah era n'ebigambo ebyo tusaba allah fenna ababiwulidde oba ababirabye ku katambi kano tubiri nga tuganyirwamu insha allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.